Kale tuliku Ugandan lifestyles zewa so imani mwe bali nyo kubanga mtu goberera tusienzera kubanga tuwiziganya na mwe nokubanga tuba tusako byembache mu activity at the point twina byansi je byakwera na tugezo kubanga tematema mu mbozi zino tumanye what happened bia yitwe tubigaya gaya bila perspective eyenja okusinzira kuli mwa babirowozeza naba ni mfundi yake chukuke zile msambu zile mu chenda mukaga mukaga munana tano mubi au wa lifestyle media bano nye wakuyambi wako ya photography no ku photography mikolo baje kole ya coverage kale jina baha di mutemi huza kubatu kambala msiza konyo okay. Naba tuko vile la tuliku lifestyle biyansi ilo dead okay. Kukuzawa kubanga tutanye songa stambla mbla mbwa wa mtu wa bridge kuki sinu unji kwanga lifidu wa mtu wa mbanyi vanji okay. Naba tumanyi kitu na uwa vanji tufaka tunabwechu mbleche mirembe okay. Agumina vinganda sebo, buza kubanga ni haza, mbaba kubanga mkubelela haza salina sefu okay. Chitalo kapasta higa, chitalo ichia shabari matari za naba naba fidu wa kubangu lezo gaba inga tuwe wafitu mbeni naye ya wala wala tengo names okay. Zo kumina mkwanga nenga naba laba mchitalo sama wala wakumye ate names inga da kitamuze kuna mchu okay. Ah, nisonga tu sitekede uruji nyo kakati mubiansi tu inesonga za Kasi Monica Nova Mata briefly story no yoku sa kufuga abasajja gaina utasamba kazi sikiwa wokuwe fulaba juwaji wokuwe fulaba na mpulikazi bananta gambo hako batiba haburwa gimanya gawe abata waburwa tiba haburwa linyari ya mkulu seo na batu kule njiriko la si chiritegeza tibu haburwa kani chiritegeza na ata waburwa kati omkulu ya gali do mchari waka ngalo zanti ya wasa ya mara then nich paving away eri oya bali abaletira amata ewaka nasala okubanga munanga ate engaging on the love issues nja kutandika nokubuza ekibuzo kaatandikire ku tsira kutandikira ku Nasif kaatandikire ku Nasif omuntu wa muwase waka enkola yandi badetia omukazi gwe wasiza abaji kimaso go abakwano go eba property yo abera kiki yabani umukazi tabera property okay lwachi abasajja abafumbu abamu abera muntu tetsoka yewa lwe bintu imu bitutamanya na dalafi abawasa oboli yao pabagendo kuwasa bintu ino kwetegereza nyo kuno kuruza ko ebisebe singa batukubiriza nyo kuwasa abantu mikwano jafi oba muntu gosoro okuulira mu emirembe omuntu gosoro kubanga oyogera naye nga ayogera ne muntu munne okay. Nga unabeera ali mukwano gwo oli mukwano gwo ne mahali munyumya omubuulira ku kyona kuwira ku kiri nti ye muntu gosaanidde okubanga okola ki ngaowasawasa mukwano gwo naye after kuwasa mukwano gwo waliwo ebintu ebyo tulina okuba nga twegendereza nnyo okay. Mubufumbo bwaffe oba mu bantu baffe abo betuba tufunye one it's okay da nti njagala tujukire nnyo nti omuntu oyo omusanzi wa myaka 18 abiri oba abiri mu ebiri abiri mu emeka mu etaano oba gyonna gy'omusandi ddeko naawe oli wa abiri mu etaano oba ameka oba asatu tegeeza nti mwesanze nga mwenna muli bantu bakulu ekisooka nti bingi nnyo mukudde oli akulidde mu famire endala naawe okulidde mu famire endala akulidde mu mpisa ndala naawe okulidde mu mpisa ki ndala tyakuza alina ebintu byanjawulo byalya naawe okuza ebyo byanjawulo akuze kugaba bintu bingi nnyo ebikola ki ebibaawukanako mwesanze bukulu mugezaako okubanga mukola ki mubikwasaganya oba mubikwasaganya ekyokubiri njagala ojjukire nnyo nti omuntu oyo muntu mukulu okay. Kyakubiri nti omuntu yena kasitatus emyaka 18 aba muntu mukulu nti omuntu yenna omukulu aba ayagala omuwa ekitiibwa nga naye weyagala okukola ki okukikuwa nti naye manya nti muntu mukulu yeetaaga omuwa ekitiibwa nti ebiseera ebisinga twesanga nga abasajja twefula nti tuli bawaggulu nnyo ku baki ku bakyala baffe olwokuba nti mukyala yes oba waggulu naye si mu mpisa na neeyisa waka nti ng'olage nti oli wa kitalo nnyo no obwawaggulu bwo bulinawe bulina okubeera
mukungeri yemjo kwasaganya mu abantu biwaka mugejo kwasaganya mu mchara we waka actually magezi giga kufulu wenja wukuchi so si waganyala na kola china kuleta rutu so nti msewe singa tutatunu ya mintuwebio tuwesa anga yembele nje tuwanga yungu kolo za ntuli vashitaro nyo kolo za ntetusua kukanya na wano na yenge chukuru kwa ni mtu mkuru chakubi mulina empisa za njao mkuri debitu wenja mulina kugamba olo chibaita adoption nti omuntu agenda adapting ampola ampola okwatagana okwakuga kubichibye muino okukanya ko actually muina okukanya okukanya ate omuntu so muga akintu murundi moro sinachitegera tosoga mu mtu ebintu ebyenjawulo musawe zenjawulo wabulo lokuba nti agula chigule oba muteeka mu kiteeke akikwata ampola ampola awe songa magundi za sifa stunyonyode then oyo kuze chibuzo lwacha basajja mbo especially basingo chikolejo Wachi ba bali tawe mbere yo. Yeko flaga akabi. Isimu kati sinayo no mwami. Ele tuba we mbere alo singa makono mchara nga mulungi nyoko gwe. Na yate muni kati ali mulungi. Ali singa mulusi yimito kubira nga ngina insecurity. Dr. Hakaka ifuga bidanga manyero. Ya opo yo mvuko kasula moge ali nyawano. Mtayo jenza bwe masaka si jembere nyaka bali kizapo nyi. Ejo chona gari kizapo. Oya mitwaleti. Sasa moge actually. Ne. The real thing. Tugenda mu community maso. Ne mchala we baba mchikomera. Ngo chitegeya buli chimu cha inofuna. Tafuluma. Chimu sanga kuluji. Ndi bachi tafuluma. Ati asaje balo ku mutwala. Kadi hata we tuli mbire mbera za casino no mchala Monica. Bwana zetegezo huruji ga siye yali yesonga. So then ne chali abantu amunga Emma, mwenye kufumbo si wa buli omu. Okay. Ngo chitegeya. Ne je uri chitegeya jo kaga pick up zija kendera. Oli ndo amu fumbo si wa mwe. Ngatonda yakutonda nga de fumbo buli nacho nachi. Niko jafe mbembe ngoli singo. Bobo tuje de kuli jita mnogo bila naye. Okay. Tuje de kuteseganya naye kola bichi. Trust me, temuja kola chi. Temuja belawo. Temuja belawo. So omuntu aineze mbera. Okay. Ndawa chiba very better. Nako zetu tuja kula mwongo li singo zani. Okote miaka jomu kumula. Che wasala ukona. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Kwa mtu umusanga wumu, kwa nasuka bila stranger. Mchitegea. Mchitegea. Zini from a stranger. Mwalu wa wasaba stranger. Hawa wanewa vya fayo. Ewa ni, wasaba stranger mkana wa. Zeta kakule chutushimwe mtu ya lako. Sima nyo lachi wa amiroza konyo na ye. Zomkazi wengendo wasa. Sija mdedi ngila wiki sinisatu. Nakulu mtu. Uga mkwa garanja kwa. Ugena kwa sa stranger. Uga chema nyo kulanga. Sija biroza mchwa. Jukila. Na atomelele. Emma, umutu nga mbade. Mugete kwa stage yu makati yoku bini. Mfuka bimi kwa anu musha nyingi vizi uya minamichi. Agendo kujiwa kwa wonga takutia. Nitu mwaya umkaza ajama kwa mfubuka. Ne inga amutia. Tebo gira. Wasika na wapa kumission. Wakila kukuzinja kudating ya night ya wani. Okay. Besika nangia mastuwe. Kalinazifu zenguza amutia. Adiyo kwe chumilo fuka mafiris before ugena mbufumbo. Ineo bila pointi yukuru mbiyonda. Nika tipo nosea wongu kata gana ya wetu waba mbamu kwa anu. Maringa wali kukontwa kitu mpumbirwa uzali ya wano. Elo kazi yali amutia. Kalinazifu. Omichara tegede, atuhulide. Awaja urashibi happening. Deni unkazi wazi the right line. Okusala wakulizo tinga kumusu unamata.
No, just a chino. What was so bad? I'm not much on a phone. Sichiki is a Gamuko at the Luna Kuno. Damn, but the Nanchimakama team. In any case, Oyagara Okwau Kananum. In any case, Oyagara Udium to Mukoi. Okay. Odida Tocha in a Lugain, Lunamun Toyo, go dancing, but often what do Tambula night. Okay. Then Omutoyo Mute. Mute, we go mateka gagende mu, okay. Tetuchakola chi, tetucha soko lengana, bana ibituiga anje, baba zaidi juu inokula gagenda yo, yauka na no mtu, okay. Then resulting iwa na juu ya juu kula chi, okufunene. Kuwanga zenga imbaga nti, chenda chokula nga tunaba kuva makaga msajio, okay. Bige na kuva mitawana, ile shida ko, kubagana, kutemulagana. Weke nini, ono msaji ogena mufila nodi tajia kula chini okay. Kutuwala katika yonu ogena kufila umusetzi itate gili kika na inga te kuchimayu nji nyo bale bituno tuwelegele zanga tu ingila emelene yo ufumbo ema okay. Bino tuwe ogena wanodi umanyi walua wama bagambo ya ngamba angani mazumbu ufumbo miyake emeka okay. Chizo kubanga sivu manyi nyo chizo kubanga uyulaba nganza atasola chiku gamba na henge chamba zibanzi njaka uli lebi gamba totu totu nuli nganza akula chiku gamba omutu ya gofu na goloza nchi wasa ema mahadi mwabatani na wasa kati ngamba mu nawe inatu gobilida omutu ya gogeno kubasa kumiaka mbamu ya mazima kumiaka abi ni mwe mbuna nasa tujua ina mahadi wa ema toto loko kumia kawi ni mwenye wasa tujimulina. Okay. Yeah? Mute katika katika, chumali mute katika. Okay. Mwizo kwa muna tiro kuwasa. Omutu kwa gendo kuwasa. Jonde miaka jaina sijifudeko. Omgenda kuangala na emi yake milalana. Okay. Oba ameka. Atano. Oba chiteke. Aminji. Oba asatu. Oba chiteke kata. Oba chiteke. Oba asatu minji. Hani chengamba. Chengeza wakula kata. Kumia. Chengamba ya, ukenda kuangana na yu ulamu wako nubu kozechi, kusika de. Ane singa kuogamati, angenda muwa sa, muzayi mwa wana habili marengu kolechi. Na ya te, ngechote chisoboka. Ate gosa lida. Ate gosa lida. Ate kukanga. Ate soka tujuri di, ageza kwa kachiku. Sika wete kilezi. Tuma kukupa. Now, what I'm asking, tugamenti, nisika ne yama, kupo mchala, alaganti mbigambo ye, yali yakoo msaje neisaze. Nasara obusungu naba no mukwana abutekwani. Kumusunda mata. Nenda gamba obwenzi titiwa kuna kalungi. Onye bakazi banacho atiro kuyekwa asambu alita mara ko bichebe. Naba. No jiro gakubira omukwe. Ite chikola nga. Nenda omuntu ali chingamba nyabula andika jayo. Ne bagamba bantu. Buliwasi. Echo akazi ebaponi yabwe mwaita mara ko. Nee chikola ngo watu bashali awo newo batu yakola mu magezi. Kumkazo ubu na izwa na kala kasanja bwekati. Nee ripoli yabwe yeyo mwaito mara ko tokola bichi. Na ye chideyo ku chili ema. Watu bajwa limbu fumoto ina musanyi. Ina sifo chimuka banyi na oza bindi gabya chisiru. Okay. Na gaba te ku zifu chisinga kuwe na happiness mu mwa sena. Bla mbombi. Pasa ga ya food day. Lwashi emyaka yo sikaza ku nsi, onyigeza kufumba utako nyumira. Kubosa yusa neiba na gamba gondi ya nobi. Otia senga okwogerako. Kojiyawa. Tifumu mwini kabali mazima tera. Solution yabo kufune sanyu kunoka. Ano babu femu. Yaina kuno babu femu. Simple as that. Tena sanyu liyafuna. Ata haba anabe ya ba. Biyalia zara. Iba. Andi sayo singonyi ya. Situle jojo kudamo kukola. Sawa geza kumonika. Okay. Tuzuko lechane guna uwa niko mita stories. Omukazi ba ya mkoze echi. Ya msanja ze. Kumbi kumutu vichevi. Nyinga bibo ini ngo laba. Bistukora. Nyaga osanyise community ndio tyo kunoba. Osomu buli nyaga otunula. Ochitegeera. Ndoka osanyise ku ndio tyo. Omusaje tabirikana yige mazima matu. Okay. Abagwana kubera yika. Tetere mtu kwagwana kuwasa. Noba mugumikirizo otya sebu. Awe chikusukako. No. Ngago omuchaso okukola echi kyamu. Ebyo byo matu chasaze ko bawa amaka. Okay. Nodi because oba de anyize ko lulu nako. Nasi kugenda gato busungu wa miaka ngime kana anyiga. Nafuna echambe. Omukazi yamalira at the end. Naga mayake ndano mama. Badi kurampola baweze nsimbi. Yes, oloza nti choice yo kwa galo mtu teri konti yo nafana na atia. Ya namka mba kwe ugenzo feno muna kunti njia kukoda. Chegati, choice yo kwa galo teri konti ema afana na atia, mahali afana na choba na sifu afana na atia. Okay. Omutima kwe kwa galo. Kwangu, msinga osanga couples. Tuga wakati wanuwe no nyako, chingabu no laba,
omu batasana na munne. Yep. Then the fact that it bo beulira mu emirembe beyagala tekiba kwa choice nti ona mwagala kochi. So nti omuntu yenda kuba kwagala so kwagala omuntu gwayagadde. Oba wabantu bava mabanka ne bagenda ne bakira ku mushamba ko inebirala walalo nebirala. Bingi nyo biwulira. Nogwe bakati kamyada kanonya kochi. Naye omutima gwa kozeki. Dogwa simye. Dogwa yagadde. So nti ekyo kwagala ekyo tekiba kwa choice. Naye ekikulu mucho oyagadde oyagalidde wa. Oli maka ate oyagala oba wagenda makoko wasalawo nti njagala ono kujjako mamaze kwawukana mu butongo lwamateeka nomanti kakati nja kufuna okwagala okuki okulala naye kuno ebbanga lyomaze okutaza nti mbeera wa gundi actually kituweeneko ekisejo okuba nti nemba temunafumbirwa mu butongole naye ng'obeera wa muntu bino emba bye mukyaza nomale okutaza kuliko omusango naawe nekyegamba olulumirizo okukyaza bekyaza babo bino byobeera n'omuntu ewaka okumala emwezi gumu ebiri niwakubadde tegunnafumbirwa mu butongoleebbanga lyamalawo ebbanga lyamalawo mubanga bafumbo kiteeza nti omulala wanayingira awo wennyini mu kiseera ekyo mutabuse so nti respect ewantu woli nti wano kati nakola ki nasalawo wendi mpozi ng'omaze kuvaawo n'okola siteeku ekola ki Madi, lwaki abasajja balina omuze okutwasa miranga emirembe ensonga ziwe? Baba tebaasama. Okay, omuntu kuba omusajja yali nyama, nyama, saamanya. Kuba omusajja baba balowooza ki? No, muleta y'omusajja, buli omukazi wamulaga nti mugongo. Otyo omusajja yangu okitegeera nti omukazi talina gye bwajalaga. Oba okitegeera. Osasanga ekiwozi mbavubuka, nina ka girlfriend kange, family engagga naye kanfiirako. Kaisa obi naye tekampowa. Otyo. Abavubuka ati obyogera ne babeeramu okitegeera so bingi bibeerawo ebyo naye bw'obeera mu bavubuka abayisaabyo bakazi baabwe nadimunamawule buli musajja wamulaga nti omwagala ye kimugira bongo ti omukazi ono yakolaki talina gy'alaga ye teyi musajja ayira mukazi ono kangayagala anobe ebakikuli musajja tagala mukazi makatatawasa naye ati omukazi namuteeka ewaka abeera amwagala just element yakwesiribwaza ye mubira yawe ogaza nti omukwana anyiiga naye yina okutusala wagala agende ewammwe ataga mukazi kwebaka abeerawo ng'ali singu naye lwakeri n'atabuka nanfuluma ono mwami yakaaba okitegedde so kati bala elementi eti omukazi amulaga nti mugongo sebisere bimu kyotogamba bakazi nti fight for your marriage lwali lutalo ofumbo omusajja ajja okumanya mukangemu ayinkyasobola obutabiddamu nze nkubuulira lwomubaddemu lunaku olwo nkyasobola obutadda naye omulaga nti oli mugongo kiri muneca y'abasajja muganda wange omukazi aba yakola ki then nekira abantu baba bali mu byokweganza mubale girlfriend boyfriend nga takutya oba okitege tutawanda kumufumbirwa obane ki pata naawo nga tana kyakutyako kibaita respect ne bamugamba nti ima twamusazira akawala ku andelita bisi yaffe yona sefu agimanyi ne bamugamba nga tana kyakya girlfriend okutegeera oyo muleke naye boyfriend yakwagala asobola oteeka mu seeta agamuleka n'okutuukako naye atafuddeyo liwo otegeka tutegedde totawano tana kyakwagaza so respect yo kasobera nga teriiwo between two partners okay. Yes, okumaliriza njagala tumanye nti institution y'obufumbo okay. Kiringa kangereze ku kintu ekitole kyemumanyi wonagenda ku university yep. Nti wogenda ku university oba ogenda kusoma emyaka esatu kangambe oli wa degree newewosoma ebiri ne n'emyezi egiwera nkusemisita nga tozimazeeyo oba togenda kutikira so nti obufumbo kasita obuyingira bepa manya nti obulamu obwo bwokozeeki bwowaddeyo nti mu bulamu obwo bwowaddeyo kkiriza nti omuntu gwenfunyeyo oyo oba gwegenda okutambula naye si bino byakutomeratomera banaye ati kakati kangende noona toba yaliwo simaki awo oba ogenda kutomera era mugenda kuyombagana mugenda kuba tumina mirembe ojja kubeera awo simaya banjagaliza mwagalize obeere awo banne ekisajja zisikyagala naye mbeera nakyo kyekirina weesula simaya biki beera ng'ogenda kufumbira omuntu gwowulira nti katono gwe ngenda okubeera naye bulamu bwange bwonna ye taata w'abaana bange era kigamba abantu abaana bange ogaana oyagala omuntu olw'okuba ayinamu ku sente ze nti olw'okuba sente egundi yesente bekubeera ekigendo n'ozukira eki n'okitukundira otuulire oyagala nange nekiragamu kyenjagadde gwe naye muleka nti mbimanyi bino ebintu okazi mwana wakulungi bulabika bulungi abi nebikazi ate kati emba mumina obuzibu atera okukyaza kyaza njogera n'okyaza omuntu waze naye kiro
kumachano mtu nanga toka anakuta mmoto nulako nasi voshi tegede mbimanyi gombe ko ati ate ata ombe mbinyo bisi ati maita kolewe kufira chona ajira yatu ale baga ngai naye bade nkunyo drama echibirawo bade nkunyo echibirawo bala ba katikaze bi bi oyera nacho obodichi na botero no kitu nuri da boti kumachoro katika akaset na katika kuka kozeje ne film ya wende na jangu mara ndo ndakogaba. What happened? I'm not married. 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 Chizo mtu wa ila kaba anganga kula chini. Angenda chimanyira mpola mpola. Aba sanja baba sanga nyonga timuna hawa. Umchala na kufuba ku. Na kutena ya mazibuno na ugari kayo. Na aga kutena goku wili. Na wakili giri. Na kutena kutena ugari wa mbanga. Uwa chitengira. Ndine ogena na uchimanyira. Nea ukula. Na utani sokura. Nea utu soraba. Nzane. Utani sokura. Na wachini mbanda ya mbaguri na masimura. Saka na nyomu tumwe siko kuchuchafu na hawa. Na mbanda ngeza. Just in the single Gambi, ye flash at Ali. Okay. Musaja, ye full and come. Yeah, Musaja, little Charlie, I sing. So Sanga, in a sense, the Navish Muninga. You were coming on the maybe never Gandhi, you have been a novel. Yarimu, you turn out your year for the Chatali. Musaja, what I'm cutting down to Kiwaka. Stay the Sabbath, what I'm going to Gavana Yaku. Okay. It's a guy to tell you to check up on Bumutu. Come to the Chichari. I'm a good flash at Ali. I think I'm representing us at the Valavanji. Okay. Yeah. Abali kuhonga ili. Wetagari ya lite check up. Bede mbunzi mbeda.